Obubenje obuzze bugwawo naddala mu biseera eby'eggandaalo buzze bwewanisa abatambuze bangi emitima. Okusinziira ku alipoota ya poliisi, wakati wa ngalumu okutuusa nga 8 Januari 2023, abantu 79 be baafiiridde mu bubenje nga baabakunukkiriza mutwalo mulamba baakwatiddwa ku misango gy'okumenya amateeka g'oku nguudo. Ezimu ku nguudo esingako obubenje lwe lw'e Masaka, nga abamu ku bakulira ekibiina ekigatta baddereeva ba takisi mu ggwanga bagamba nti abamu ku bavugira ku luguudo luno tebalunirako bumanyirivu, naddala abatamanyi bifo bya mutawaana biruliko. Oluguudo tekyetaagisa muntu kuva Luweero kati fayizo wa ku Luweero, kiramaani wa ku Luweero atwala paka ggulu atajja avuga e Masaka, kubanga waliwo waatakola ki, waliwo waatamanyisibwa mukama wange. Ekyo nakyo kireese ebizibu. Adhan ye ministry o transport yogamba nti buli agendayo emugoyo yagalawa tinjagala mbalala, ate nga amanyidde town service, oyagalawa njagala mbaale ate nga abadde akola kyotera. Ekyo kirwetedde nakyo obubenje. Abakulembeze ba takisi bano era bagamba bannaabo bakozesa ebiragalalagala nabo baviiriddeko obubenje okweyongera. Ogenda otunulira emmoloka ng'omuntu ali amayirungi, kati amayirungi waliwo agalya aganywa n'atamiya, waliwo agalya n'akola ekigambo kintu ekirala n'ekigendererwa kyakyo nga tokitegeera ng'omuntu avuga emmoloka. Bajja kwekebejja ng'omusaayi gwe bagusangamu ebiragalalagala ojja kusibwa. Agambye tekijja kubeerawo nkya n'essaawa yonna kijja. Bino byogeddwa mu lukiiko wakati wa poliisi y'ebidduka n'abavuzi ba takisi ne kosita abakolera ku luguudo lw'e Masaka. Abamu ku baddereeva bawadde endowooza zaabwe ku ngeri bubenje gye buyinza okukendeera ku luguudo. Singa bateekawo enkola gye twalina emabega nti buli kyamaani asindika baddereeva babiri. Akulira poliisi y'ebidduka Lawrence ni wabine oluvannyuma yisiza ebiragiro eby'enjawulo eri abavuzi ba takisi ku luguudo lw'e Masaka, okuli okuwandiika abavuzi ba takisi bonna abakozesa oluguudo lw'e Masaka mu wiiki emu. Tekitakkirizibwa omuvuzi wa takisi kumala gava mu takisi emu okudda mu ndala. Takisi zonna ezikozesa oluguudo lw'e Masaka zaakulambibwa, baddereeva baakuddamu okuweebwa yunifoomu. Motoka za takisi nga siza ku luguudo lw'e Masaka ezitwala abantu ku mikolo ng'okuziika zaakumalanga kufuna lukisa okuva eri abakulembeze ba siteegi. Baddereeva ba takisi bonna baakuddamu okubangulwa. Motoka za takisi okuggibwako butanda wamu n'emipiira ku motoka okubanga gya kika kimu. No PSVs should have rebelted or what we call retread tires for long journeys because they will be affected by the weight and the friction. Ebiseera ebimu omuntu abeera mu takisi ne yeemulugunya ku nvuga y'omugoba wa takisi eno, wabula naye n'amuddamu nti genda ogule eyiyo. Kakati okusinziira ku poliisi y'ebidduka, buli takisi eneekwata oluguudo luno olw'e Masaka erina okutimba ennamba etali ya kusasulirwa omuntu gy'asobola okukubako n'ayambibwa. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.